lifestyle nze waswa Emmanuel muri mutya mwebale akaddeke mtuwa n'okutugoberera tubagala nnyo tubatumirako atubalamusizza mwena gye musinzira muri mutya era obulamu bugamba ki kantandikire akumwana omuwala Sheilah Gashumba yava ku level y'okufuna ekyetaano kati asaininga contracts nezi deal twasembera okumanya nga promotinga company etunda nkoko oba gitayo kuku oba biki eri awo nje erabiddemu neya nkoko nabadde ndi awo nate nendaba nga abanafu aba sausage king nga bakulemberwa director waabwe Julian bamuyita Julian Shoshu Julian Shoals saako ne Brian Morel nendaba ne taata we Frank Gashumba ne Sheilah yennyini bano bamuwadde a contract y'okupromotinga sausage z'abannaffe banaba sausage king. Sausage king bakola sausage mu buli spice yonna gye weetaaga. Bakoleza embizi, bakoleza enkoko, bakoleza ez'ennyama zonna as long as it's called a sausage, banaffe ba sausage king. Bano nno baatugambye nti bapangisizza oba basayinize n'omuwala Sheilah Gashumba asobola okubanga influencinga product yaabwe ku katale oluvannyuma kubanga bamugoberedde ne bakizuula nti ayina abagoberezi bangi ku Instagram, Facebook ne wasigadde era nga they believe nti ajja kubeera partner omulungi asobola okubanga promotinga products zaabwe zino eza Sausage King banafa aba Sausage King kyabaviiriddeko okukwasa omwana omuwala ono deal asobola okubanga promotinga ebintu byawe era nga ezimu ku bintu gye bamuwadde kwe kulabika nti ayagazisa abantu okulya sausage deyidali oba buli lubeerera bamuwadde okulabika nti apromotinga sausage zino mu Kampala n'emiriraano era nga batandise ne service delivery sausage z'okutuukako obwo zeetaagidde ezimu ku bintu gye bamuwadde era nga bano okukwasa mwana muwala ono diiru ya Sausage King Sheilah Gashumba babeesingidde ku diiru ziza zaakola omuli eya eza Coca-Cola za rabikidemo matinelli za promotinga alineza frisero alinea world remedy alina nyingi nyo tuweza zimalayo za soda okubanga janga promotinga vera brand ambassador wazo na achikuba naba kwa wachiteka ya medis temi vyo javira na jo we have to accept inti Sheilah mwala wakabi ngofude kubye mivyo javira na bebe vita kwecha neguru na ye Sheilah siwa kusaga siwa abulijo siwa abulijo ni nakatono bam branding abulunji believe me or not ngofude kubino biyagira ni ye jira jira muna avako wanyo so I think barozo mtu mtu for promoting a chitu chawe iranga baje kuchifuna